nebavaayo mukyalo omu Katonda gwe yawa obwongo n'aleeta Royal Blue n'ekuba abambejja n'abalangira ne bagamba kakala kano kalungi nga naffe bwe katukubye ne tugamba kaffe kakala ako ne bakawa erinnya Royal Blue kala ya kirangira era ne Buganda Government bugenda mu fulaga yayo eyinamu kala Royal Blue kati AFDC gye bayita Sky Blue era tukyagala okuggumiza kino ffe nga abaakola fine art kino mukitegeere nga ffe abaakola fine art n'abaakosoma science kubanzi fine art namusomera ddala mpaka musimu ey'omukaaga n'abalala abaasoma science white si kala ekyo neetaaga kigamba mwabi byabakama era kibeereko ne judgment ya kooti era ayagala tugende mu kooti wabeerewo judgment ya kooti egamba nti white si kala kubanga yataddemu mugundi nti mugenda kukozesa white ng'ate FDC yagyekwata dda ngakimanyi nti white si kala bulaaka si kala ezo baziyita hues baziyita shades ze zireetawo enjawulo ze mumanipulatinga no manipulating so primary colors no sobola okufuna colors endala nzengo wa fine art nsobola okugatagata colors nga nkozesa zino hues black ne white ne teka mu primary colors ne nkufunira purple ne nkufunira orange ne nkufunira ni ezo zonezo ziva mwezo okozesa hues shades. Hues are not color. A hue is not a color. Mami biyabaka maangu. Tegeze nti yanko seche kunye nyola. Nti white is not a color. White si color. White si color. Enoli tayeza kweje kwa atana agamba. Nti yo color ya fe. Otherwise, abaye kute hue. Ejamba okufuna. Katonda bye yatutondera obwongo bwaffe okumanipulatinga kala ezo zonna nezemulaba ezo ku kizimbe kati eyo muyinza obutukubanga temugimanyi ezo kala naye ezo esobola zibakolera yakola final nti eyo peanut kati eyo peanut okugifuna manyi kala zo mixing okufuna peanut kyokete so oba flamingo, oba ni. Zona nsobola okubulira nti okola bwekino bwekiti ne bwekiti. So, zino colors zino okozesa hues. Okusobola okufuna colors zino ez'enjawulo. So, omukugu mu fine art ne mu designing. Yakozesa obukugu kwe manipulatinga primary colors n'endala. N'afuna gye bayita Royal Blue. Naffe gye twenyumirizaamu akaseera ka leero. Eyo CFDC. So ekibiina kibagamba nti kyawandiisibwa tekinnaba kuwandiisibwa People Power Front tekinnaba kukola ki kuwandiisibwa ate ekyo nakyo kijja kufuna emiziziko mu maaso eyo kubanga bwe kibanga kicomplaining anti kati kyeki People Power Front ate nga bw'ogenda okuregisteringa ebibiina oregisteringa omubala gwo ye slogan n'erinnya Nupu ekozesa omubala gwaki? People power. Kati bojako kalika front. Obosigaza omubala gwaki? Gwa Nupu. Bwe baba nga be bagenzeemu nabo bennyini bali ku plagiarism eya Nupu. Naye eyo nga tuvuddeyo nti amannya gano tokkirizibwa ku patentinga leta nti P yange, R yange, D yange. Kati bali nga abagamba nti pipi kubanga ze zifanagana zoka tulina people's front for freedom ne PPF kakati ezifanagana ziri P ne F balinga abaganti ezo P ne F bo baze kwata ekyo tekiriyo mateeka otherwise singezo P ne F bali baze kwata PPP ye yali sose ne gamba buli piyo na we sangi bwa yayo
yayo obe chigambo people peoples bogama chicho word chicho nti wachekwata people's development party yaligambe tote kako chigambo peoples ne UPC yaligambe Uganda People's Congress tote kako nani bona people's development party ani people byonna kakati ne democratic bobango gama nti wachekwata waliyo SDP yes ye mu DP waliyo DP sorry for yatandikibwao waliwo nechi ne PDP bo gamba nti ebyo bimaze byonna obyekutte therefore tuwagenda kubeerawo manya gatwalibwa balala so n'olw'ensonga eyo People Power Front kyanjawulo nnyo from People's Front for Freedom. In any case, but by now, chigambo freedom. Chibalinamu. So, no way songe yo, nti kakasonga nako, kanafu. Na yetu bagambi, nti boba achie kwata paka di. Ere commission ni gamba, nti erinya, bari ye kwata paka di. Webate wandi isa. Nebilala, ebiliyomu. Neka marilize yo chirie cha primary colors. FDP, ye yaso kange rina green. UPC neberange rina red. FDC neja nefuna buru. Katole bibina byali badde biweddeyo. Completely. Kwanga zezo primary colors emeka hisatu. Naye bakawandika makumi ana. Zirizo na kalendala ziva mwezo. Nga nero yo buru mu mweva. Bwe tuna agenda ne tusingako wano tujja agenda kubanka tisikwagala bamalira budde. Tujja kulaga mwambi abakama oga yakola royo bulu ya gata kalazi meka ajja kwewunya n'okwewunya so dogo ensonga eyo tugamba nti bino byonna twabitegeranga butego bwa mwami yori kaguta mu 7 ajja kozesa obusonga okugezaako okulemesa enteekateeka zaffe ezokwe okweriorganizinga okuteekateeka enteekateeka z'omugundu forces of change okuzikunga n'okuziri organizinga tudde kumulamu omutuufu ngaba na Uganda ogw'okweddizensi yaffe nga semateeka bwagamba mu nnyingo emu nti power belongs to the people kubanga omulamwa gwe tuliko omukulu gwa sovereignty of the people bannayuganda kubeera na buyinza bwabwe kati mwami Museveni bwalaba enteekateeka yonna ey'okulwana abantu nga beorganizinga beddiza obuyinza bwabwe atenga tujja kuita mukweganizinga tutibwetu kubanga front zikolebwa groups ezenjawulo so tugamba tutya nti electoral commission tujiwadde a week mu okuva olwaleero olwaleero ziri 16 okutuuka ku Monday eya week eja bwe babanga ba promoter baffe bano be mulabako wano abakulemberwa mu kuolu nga bagenze ku front wali honorable Ingrid Trinawe ne Kenneth Opokon singa te baba wa forms wiki eno ezokuandisa PFF ne Royal Blue Color wamu ne omubala gwa fe ogwa Freedom for all for freedom. Naka simu kafenga netiwaka ya fe. Eyabu liyomo kugenda kumu timba gano ku netiwaka ya freedom. Mande tugenda kungana wano. Echina dirira. Beba na amanya. Ebyo kola bingi febye tulina mateka. Neku mande tukoma wano. Singa weekend gwako. Nga tebabitu wadde. Ngerinya lya fe bali reserve ne simbo zezo nga bali zili reserve ne slogan bali reserve ne form nga bazi wadde ba promoters olutalo sinzigu lutandika ku mande. Halo. Wano wenyini. Halo. Kusawa nya ezo kumacha. Yes. Mwebale nyo mwebalire dala.